His Excellency Museveni yali omuyekera ebiseera ebyo yali agenda mu lukiiko kabalega. Okay. Kaitata aba ali awo akuuma nga waswa. Ate nga kitange ngitatu zina kubaawo yali kondakita kati nga yatikka emmere y'ebukomero n'amugwako. Namuga tugende mu namuga nidda mutawani wange ti tali wafaali eyo waswa bwe yakomawo n'ampita. Gwe mutali wakasujja tiyenze oli mutali wange kati beera wano nefuuka esikooti bwe wawaswa ewali kalege. Hey. Nemba muganzi nnyo ewafande tumwine kuba yali overall. Newafande wafa balala. Okay. Otawe nasookerako okwata emundu n'okugitulisa n'okukuba lwali mu lukumbi. Muzeeyi tumusaba tumusisinkane tutaanye ensonga zaffe. Muzeeyi akimanyi bulungi nti mu 2015 omuwandiisi we Nakyobe yankubira essimu ng'ayina baayagala ne mamange yalimu kubanga yali akyali mulamu ne tumutwala entebe. Muzeeyi amaka gaffe n'agawa ennyumba n'ebirala ebyawandiikibwa situbifunanga. Mu 84 kuba 84 Muzeeyi yakomawo olw'okuba litaaki zino mu 84 mwezi gw'omukaaga. Naye mu 84 mu mwezi gw'omwenda waliwo okubagana waliwo abayekera okutegeera wano bayita ebambaga olwo Muzeeyi ali kufu. Abobote bali ekapeeka bali essemuto ne bagenda babakubira awo abasajja bobote. Kaakati ekera waawo kati 81 bagwa kutugenda mu 84 ebiri olwo ne bantwala ku training ne training leka abaleega kyenzijukira yaliyo afande David Tunyifunza yaliyo afande Tumukunde n'abalala. Okay. Ka training emundu buli kimu ne kiggwa naye nze nga bankozesa nnyo mu intelligence kyenzijukira ku lunaku olwo kitange gwe baasooka okukubisa sinagwa ku ttaka n'abagamba nti omwana wange temumutta ekyo kijjukira ngaesasi limaze omulya nga limaze omukuba naye kubanga bamwongera amalala awo naye eryasooka kaakati eyatutwala ne bamukwata oyo bamussa mbazzi kuba bali balina embazzi byenzijukire. Kyenzijukira ekirala kitagenda kuva ku mutima be basajja bendowooza nti baali b'engulu mu magye g'obote abagamba mu luswayi kinategeera oluvannyuma nekikkuta bulungi nti ono omwana tetujja kumutta naye nga waliwo yayogera ng'oluganda ti naye mumutte nako mukatte nga okuva lwe twamwegata we tumuvangako era kyala gya kitukola ki kitukola. Muzeeyi atuwa ennamba Muzeeyi atuwa certificate Muzeeyi atuumuza emirembe kitusaba mu lukola gy'owulira abantu baafa obulwadde abantu baafa enjala abantu battibwa era oluwonzi bwe nalabako nga baafa balya muddu waliwo muto wange bamuyita Kasule yali alwadde obuwere buno mwonna mwonna nga n'akantu kagenda kutukwako era emisuwa gyafa kubanga talina mulimu gwe yeekolera mu ngeri eyo gye mutegedde. Kyenzijukira nti bwe nali bantwala wali ew'omukulu oyo waliwo omwami wano nga bamuyita Katungulu yali mutaka wane Kapeeka Katungulu. Katungulu n'ayogera ebigambo bino yali wamali buli bumu gwe mujjukuli wange mwali mwekibako mukyali bwenye mugenye yali mukiko nga mulowooja ki ne tutuuka mu kitundu kye bayita Kyakamuli kiri kumpi nakyo kye bayita Kalagala kiri eyo wansi mu lukoola nensangayo afande Sande afande Kyakabaale afande Lubaale baali balina disaaki weeri okumpi nebagamba maama wo wandi mulese wano nokwa tuli stand by mubeere wano wemuli naye njala tube nga tukwatagana naye waliwo enteekateeka ey'abantu okuva mu nkoola olwo gundi amaze okufulumya ekiseera ekyo Kigonga amaze okufulumya ekiragiro abasobola okwegatta ku bayeekera mwenna mwegatte ku bayeekera abatasobola muddeyo mu danger zone. Wanonyi
Emmerili nateka teko umwana umu magezi. No kutia mukama. Agape Christian Secondary School e chungu mukono. Jobo mutuwala. Somero lia one elevo. Eriaba wala nabalenzi. Erangali somesa arts ne sciences. Lia wandisi wa ministry hili njigiriza. Erangali ina ne UNEB center number. Science ne computer laboratory. Ziju debi koze sebua. Erangaba inebi ya mikono. Sakebi obulimi nobulunzi. Endebi nila yabana nunji. Nebi okweri indabili guru guru. Anti-security cameras weziri kusomero. Bafa kubitone biyabana. Okuita mkuyimba ne ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America nembwa kabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basange ekyungu mukono okyamira ku Bank of Africa. Kilomita emu n'ekitundu ng'otuuse. Bakubire ku noti 7-7-2-14-592 oba noti 7-5-4-5-9-48. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Abasobola kwegatta ku bayeekera abavuka bina mujje kutulwane abakyala abaana muddeyo n'abakadde muddeyo olwo waliwo okubundabunda tuddeyo tubadde mu bukiiko tukole tutya so kinkola bulungi nti n'akadde kano ntuuse ndi eno ndi kapeeka tugenda kubanga tuwayamu n'abalwanyi abaleeta gavumenti eno mu bukulembeze ate bwe twogera kapeeka omanya nti ebiseera ebyo ono yenna yali Luweero era bwe twogera Luweero Luweero tugamba nti yemeka ya NRM. Bwe kibanga kiri bwe kityo, ndi mu kinyu si mwennyini be tugenda okubanga tuwayamu nabo. So olwaleero negatiddwako mzee Kibirige, ndi naye wano, retired lieutenant. Wali wano, tugenda kubanga tuwayamu naye atubuulira olutalo lwatambula lutya okutwaliza omu. Sanyusa okulaba mzee. Nange nsanyusa mukama wange. Mbuuliza ku bannayuganda abatulaba. Bannayuganda mwenna mbalamusizza nnyo. Twebaza mukama olw'obulamu bw'atuwadde. Nze veterani Disan Kibirige enzaalwa y'omukapeeka muno. Nzaalwa ya mukapeeka. Ddala. Nayo nyirira. Kyensoso okulaba. Kubanga twekolerera. Kasikini keeko. Weewaawo. Abamu yes, botulula bwotyo yeah. Nga bafuna biri ebisirinza nga basiigamu. Sisobola kukikola. Nga bazikiza. Simanyi kigendererwa. Ekyo sinza kukikola yesewo. Olinga nze nange nagamba bubuno butandise. Yesewo. Nange nagamba. Yeah. Ndi ekiba kibe. Webaza webaza. Naye bulina okubeera bwe butyo mpaka. Weewaawo. Muzee Kibirige gwe olutalo luno leeta gavumenti eno mbukulembeze lukusanga wa. Eroru yingira di. Olutalo luno mukama wange. Lwansanga nsoma ku primary. Uwa. Primary kapekao. Nga ni mu kibiina kya musanvu. Mm. Nga nyina emyaka gyange 14. 14. 14. Okutandika okutegeera olutalo. Mbasoma gwo okusibwako mu kirema. Gye mumanyi eyo kufu. Tufuna oluvuvu mu kyabayeekera mwebali. Niye nga nkuzzaako emabega katono. Akalulu kabateka naba kukubwa kekinaana. Wane wafu otwalo wali maze okutandika. Hey. Lutya. Lutya ati. Otwalo wali maze okutandika wakati wa ba DP na ba UPC. Okay. Okay. Kitange yali wa DP. Na abantu abatuluda abasinga wano bali ba DP. Niye nga ba UPC bo lwamanya nti Obote avudde mu Tanzania akomyewo. Nyabatandika fujjo. Kyenzijukirako mu kiseera ekyo. Nzijukira bwe twali abaka waliwo omusajja owa DP yagira kagaali ng'agaba kalenda n'obukoofiira era bye yatuuka abakatata n'amwandiriza n'amuwa kalenda n'akakoofiira ka DP. Taata yananika akakoofiira tujje kapeeka muwerekeddeko ne tugwa mu bavubuka aba UPC baamutuuza mu kitaba ng'akalutikannabakkubwa efujjo nga litandise n'olwekyo mukama wange olutalo lwatandika wano. Nga ne musebe yatanda kugenda mu nsiko. Okay, okay. Wakati wa DP ne UPC. Ne UPC. Ku lunaku olw'okuba akalulu. Nga 10 December 1998 najja ne Saro nali najja awo kwekapeka ku primary wakati mu kulonda. Nenda befujjo. Emyaka gyo 14. Ye. Nenda befujjo. Ndi omu kubaakuba Land Rover ya Sebirumbi amayinja. Nga bamaze okutugamba nti bakyusizza obululu bwa DP. Sebirumbi yali yakolangaani ebisi. Yali mukulu nnyo mu UPC mu Nakaseke. Yali omukulu wa UPC mu Nakaseke. Okay. Ne tufuna oluvuvuumu. Nti obululu babukyusizza. Waliwo omutaka wali myaka 10 ali ku ndiri, alifuusi Ssebayiga. Era mujja kumulabako. Okay. Yatudumira.
nitukwata amajani tukubala Land Rover yaliko na abasirikali babili aba police nene duka negenda nenga olwamazo bukola ki obubba eyonga avudde yo okwegatta kwenala e mukuru wange omugenzi ko yasi kibirige eyattibwanga abiri mu musanvu kinana mu ebiri awukati wawali salawo mukuwe bamutira yakuba budengeji bamutamu okay. Yanyingiza mu nsiko ateze enyingire yange yanjawulo kubalala kuba sayingira mu nsiko ngamanyi nti nyingira mu nsiko eh kyali kitya enkiiko zaali zitandise okutuuleza ekyamanzi kinali simanyi omwali ne kitange nga batuulewo omutaka Erisa Sebbaale omugenzi nga kuliko omukulu Francis Lukonge kati waali be batandika muno olutalo bw'ava mu lukiiko omwo nga ajja ng'amali kibirige gyangu njala kutumako tuyina omwami awe waffe yali mululu nga bamuyita Malichori ekyomukisayi yali wa DP naye nga mukyala we gye yafumbirwa ekisimula ewoodongo boba UPC. Okay. Beba kugumula mu ekisimula ne baduka ne bajja kubuko. Mhm. Ezirambwa. Ewaffe wetuule ezirambwa. Oluvuvuma ne lujja nti aba UPC bazewa ewa Malichori. Kaakati kibirige oyo gwenjogerako mukulu wange yali amaze okuyingira n'abayeekera. Bantuma nti gende wa Malichori obeerebeera awo. Owetololetololo labo baliwo ku bantu. Mhm. Ojja tubuulire. Nga ngenda waliwo abaana twasanyanga nabo babyoli botiimu bannaanu nga ngendawo ngenda okwetolola emmanju nsangayo abasajja basatu bali mu bibwala ebimpi bya kiragala batudde ndaba ne yunifoomu z'amagye kuba nali nzirabyeko nga bazaanise emmanju nankomawo bugeregere nga magamba nti mbalabyeko nsanzeyo abasajja emmanju bambaddewe bati ne yunifoomu ezo tya tye kale toddayo konze kale nga nzira ku byange kakati mbe bateekateeka mu lukiiko awo okugenda okuzinda ne muvaamu omuntu omu mubaali mu lukiiko olw'okutaasa munnaddippi munnaffe oba munnaabwe nannyini maka nga bamugamba nti ofa bakolimi baduke mangu abayeekera bajja wano kati ekitwala kimanya luvannyuma abayeekera bagenda okutuuka wali nga bali badduse bazeeyo n'ebbombo kuba baali basirikale b'obote n'abalala wayitawo ennaku bbiri mukulu wange n'ampita najja n'abasajja abanaakola abawanvu n'ebikapu naŋŋamba kibirige okuva olwaleero kaakati oyingidde obuyeekera era kati oli muyeekera tujja nga kutuma wenna be twagala oluvannyuma tujja kutwala otendekebwe n'emmundu ogiyige lwaki nga gamba bw'ati okuva olwaleero nensooka ntya naŋŋamba okuva olwaleero tujja kutuma wenna be twagala okitegedde ti ate bw'ona obyogera mukulu wo mukulu wange bono byogera bajja kutta ekiwulira ebyo kyenzijukira byaliwo nga satu ogw'omusanvu kinana mugumu olwo ntandika okukiyingiramu sinabola okutuuka ate mu nkambi munda naye bansanga eno genda wali genda wano genda champions champions waliwo aba UPC awo bangi ne bantumayo nembalekinga ne babairumba nebaba kugumula so omulimu ogwo gwali gwa kulekinga awe nasooka bali ludda wa ekyama kati kinana mugumu bagwa kutugenda mukyana mu ebiri olwo ne bantwala ku training ne training leka abaleega kyenzijukira yali yafaane David Tunyefunza mu nkambi ewagenda training yaliyo afande Tumukunde n'abalala okay. Atu training emundu kimune kigwa naye nze nga bankozesa nnyo mu intelligence okay. Sali muyivu mu kusoma wali mukalaba kalaba naye intelligence nakati yannemeramu kutusa linava yeka abaleega olukinana mu ebiri atuuse mwezi gw'omukaaga gw'omusanvu olwo training ogimala mubanga ki zaali za mangu mangu yinza okugamba omwezi oba ogumu ekitundu naye nga tokiberako nnyo ate okolako kino nenaogenda ku kiri nowerekera ku bano nogenda ku bano nengenda mu Luta Unity olwo ngenda mu Luta Unity nsanga afande Balibona Edward Mandevu ye CEO afande Bwende ye Twaisi afande wasu wakati omulamu nga ye admini webayita Balikalege Balikalege kaakati bembeera mu Luta waliwo era ekintu ekyajja abewaffe ku kyale ezirambo amanye bana yinki bakuumanga lodi blocks
tuingide mchana mwebili yao baku umarodi blocks umulabi habi wa fezidambwa baku milangano masangazaga kado ndane semutu wanu okay. Eligende au tata habari yao wakuma kuolo His Excellency Museveni yali omuyekere biserebi yali agenda mu lukiiko kabalega okay kaitata abali yawa kuuma nga waswa atenga kitangi ngitatu zina kubawo yali kondakita kati nga yatikemmere ye bukomero namugwako namuka tugende musuko namuka nida mutawani wange ti tuli wafali iyo waswa byakoma una mpita nga mutali wakasujja tienze kuli mutali wange kati bela wa nefuke skoti we wawaswa yali kalegi eh nemba muganzi nyo Ewa fande tumuine. Kwa yali overall. Ewa fande wa fabala. Okay. Otari na soko kila kwa okwate mundu na okujitulisa nokukuba. Wali mulukumbi. Mulukumbi yao kumayanja. Tuwa kwa tange mundu. Nyinga tuwe sunga. Okolaji. Okubo mulawe. Okay. Okubo mulawe. Okubo mulawe. Oramba ntulisa akodi kusatsi. Ntulisa akodi. Eee. Amoje nega tukeno munkami ti bali bizo kubagula baze banji au oh, ni batu chagwa ni batu londa mu tuwa katufu tukemi sinde tweto la tuise ye mvunanwa ni tubagwa mu ama sasa nega tokota era cha mchisa mulungi ti mukama yatutu za kugwangu zikuna kuulu kuna kulanga olubele byo kufulumya ko sasa kubanga neri ku training je kugamba Tiyalina kwa hiku tuli sasasi. Nga kati. Mwenye tigali kutuwe ningi. Bakula ganga bulazi. Bo, jiri watini na chibachiti. Bo, jiri anote chibachiti. Tewali ga kuono na. Ye, o, bauli uli wa mula. Mula ba ulile. Hei, chitufu. Nolwe show. Chinana mwebili ya otuli mwebio. Bajienze ebi, ebi kundi, ebi binja vya mobile, ebi enja ulo. Na yenze naba mkwa nanga bali miyakeju. Tuhali nyo kuwe skoti, kuwe kuwe lukupi. Naba kuwe mgeri emu wendala. Mgeri jemu wali obwana obuto. Olukola lutu uko kugenda mu lukola. Mm. Otuyingira kinana mu esatu. Mhm. Umwezi gwo kusatu. Oyingira kinana mu emeka gwe. Kinana mu gumu. Oyingira kinana mu gumu. Okay. Kakati. Tutuse mu kinana mu esatu. Eh, yeah, otuyingira kinana mu esatu. Mugenda mu lukola. Abantu bagenda abasikale bagenda bakibe kyacho. Ngo mutima gunga mane tata uwali. Mbidi tuli mivunuko wali. Mhm. Bavuddeyo. Olompita mbanange. Tuli kukata yali tugenda tujja. Mm. Kwanza mumanyi nti nze njja kubano nyalinjira kutuuka ko waka kulaba beka nti kale omutima gukulumye nafubutuka okuyita mu byala awo na mu kibubbo ngebyali wenda bikako kyokko mulaba amaze okutuuka esemuto naye gwo ogamba nyina okutuuka waka okutuuka waka nga kukyalo tata ikale mama naba bebasigadde kukyalo kwanza mutala gwagudde yani nabaddusa nze nabakulembera tukutudde kapeka ngo olwato mulabe yayingide kwa yingira kapeka fe tukutudde nzijukira nti yali December nga abiri yali March sikwe ku kusatu nga abiri mu munana kinana mweji mwesatu twaswa tusomose okay kera abiri mu mwenda lwo omutana abantu bamaze okuzingawo olwo batwalawa tugobere kisije kyaba yeke kutaba tumulukola mama one tata o mama tata jaji omusajja azala tata Neba to wange basatu. Tusomu kani tugenda. Walino mugemera wala sawe. Ngatolina. Silina. Tusomu katugenda dala tugenda. Sinafuna namuna mutima. Gunonya bannange walabo osanga bagati. Batu awudde mebinja bino bigenze konze nkamala kusoma sawa no batwala. Na twavuga dala ekigali ne batwala je bayita ekazirango ye. Yo. Nagenda mu kigwanya. Bannange banda bya kati yo yafande kifuba kyavanga abakibiri gomanye bakadde bogenda bakolotya kubanga obutalo bugenda kubalwa amaanyi era waliwo neteekateeka ez'enjawulo ez'okujja muno abantu okubwongerayo kubanga nno dduwaniro kituufu naye tukuwaddeyo sande bbiri sooka omala okubanoonyeza ebyokulya kugamba mu So watambula na bazadde bonna notuuka nosanga banno. Ee. Ah. Ee kwanga ati bonna bali bakide lukola. Okay. Ekyewunyisa. Nga 17 omwezi ogwo kuna. Kinana mu esatu. Kitanga tibwanga ndaba bwenti. Kiranga nange ndi naye. Kyali kiti ekyati. Kijja bwe kiti.
Tata agamba. Mhm. Mwana ngatana kudda mbyamwe. Njagala omperekereko. Tugende tunone ku mmere. Kwango no mwogo gutwa kwaina mwogo twa sufunawo. Aweddewo. Munone ku mmere eka. Nedda. Mhm. Eto tutadda. Ene yo kuyigo buzi. Tusomoka tusomoka hoyi malodi. Mhm. Tugenda ku birungwe yali yakalo baketa nakaziba. Jeba jetwa abagwa jeba tusanga. Okay. Okay. Waliyo mwanyi bamwita Kasule. Yali mu chiamani eyo kati bali bafuse ba Luganda kwa bali bamanyiganyi. Mhm. Alutute mu lusuku. Adwiji yatusanga mu lusuku. Ninda besas. Chezi jukira kuna kuwo. Kitayego baso kukubisa sina kwa kutaka. Na abagamba nti omwana wange temumutta. Echo chijukira. Ngesasi limazo mulya. Ngali mazo mukwana ikubanga bamwogera amalalao. Mhm. Ni eri asoka. Kakati. Yanutwa ne bamukwata. Bwe bamusambazi. Babali bayine mbazi. Byenzi juke. Mhm. Kyenzi juke lekyale cha itagela kuva ku mutima. Bwe basajja bendoza anti bali bengu mu majego bote. Mhm. Abagamba nga bulusu, abagamba bulusu akira tegera oluvanywa ne chikuta bulungi. Nti ono mwana tutujja kumutta. Naye nga bali bayogera ngo Luganda. Tinaye mumutte nako mukatte nako mukatte. Ewe ni waganda mumuto yomuto mumuta kati mukuduka kwe kuku bali sasa yomugongo. Ere chiwundu elaka niwe chiri. Eh. Bali anyo chako bwocha. So bwe bamalo bazinga ko mwena. Mm. Nawe waliwo oli. Wali wendi. Ngate waliwo dukira. Wali. Ko munti mumute. Ko linti temukata. Hapana uwa kadoga, hapana uwa kadoga. Kati okuduko duko oti ate bagamba anti genda. No kumanya anti bankubye samanyirawo. Mm. Kubango lya gamba pana uwa waliwe yangiranga bwati. Mm. Tigenda. Nentanyo kudukira mbitoke bwenti. Kati ono yagenda ako yali akuboyo. Mm. Kwe kunje chako mugongo nenziruka. Mm. Naduka ko kilomita ngemu. Mm. Nine sanga bayekeranga bajjeno. Betumanyiganye nabo. Mm. Nemba ikiramu nebanga ati bakukuje ne mugongo. Kati mugongo kusakirizo oku nenzigwa mu amaanyi. Kambe. Kati bwe basigala nabagenda nebandekero omu. Mm. Bwe nebagenda okulumba eri mu lusuku. Okay. Nira basanga bali bakoze eki? Bagenze. Eyo mfuddeyo. Tata uno mulekao. Mulekao. Mwamujayo ubaye sigali. Na mujayo ngo twaluwende. Okay. Kubanga omwa waliyo omutaka. Mm. Mu bitundu byeyo. Mm. Bamwita Kigongo. Obali kiwa jindi bayita chamusiseyo. Yali ayina amaanyi mangi nnyo ku Museveni. Ngatayita oli Kasule kojja. Okay. Nibatwala abasirikale abayekera nibabaziika. Okay. Ekyo ne kiggwa. Okay. Nyezayo nisanga banaye nembagama nti nze ngenda kubera muyekera mungeri yonna nyenkyagala okusevinga kama amono ne batobange nkulaba nemberawo ugwali gwakuna 17 kwaona kati owo okutaano ngenda kuzo mwezi musanvu basajja obote ne bazinda ekitundu mwetwali mwali wolu tuli mu kigwanya. Mhm. Ere mundu yeyogerwako kubanga yatandika busasana. Tulinze mama wange batobange basatu ne jjajja omusajja. Mhm. Gwe nsubi anti ali mu myaka ndoza nga kidana mu agenda mu kyenda. Olwo kubera bwe mutiyo wali toli mu nkambi. Olwo mu nkambi reportinga reportinzi. Oh. Neyo mutine nnyo. Okyayagala kutaasa familia yo. Mbalekenge era kati kutaasani. Okay. Okay. Ne mukama wafe president mukimanyi neja so kukukusa bakadebe nafuna ko jabati. Katiza abange basule. Ali mutufu. Na mama mugamba mukulembere mu tuduka. Emundu yavuga olunako olokuva saba 12. Hmm? Okuzibya. Kyenzi juke anti kuolwo. Jajjo yulu yabula. Jajjo yabula buzi. Yabula. Walifama nyebya mfa ebya dide yo jine jia fira netu. Yatambula nakuwa. Mm. Omanyo okutambula nga toyimiridde. Toyimiridde. Nagamba sikyasobola. Nayingira mu kisakira bwe twamukola ki? Mu Amerika. Kati fo unaku yati twaswa tusomose. Tutunudde ate ng'omwolo. Eri emmundu yavuga abantu battibwa. Neyenze mukama kye mwebaza nti kuolwo maama ne bato bange fina twasomoka. Okay. Yetu asula mitala wa musomoko. Mm. Ulunga tuolekera te ngoma.
olwemboze ye janga bamaze kukuba sasi bamaze kukuba kubongambya bwe bakubawo bwe no bwasakanya bakubye sasi ne bakulekawo ne bandekera ko omu odotye ngo kakati oyo ye yansenvuza mpola mpola okujja ate tusale kubo kwanga nokusale kubo lwali lutalo kwega kyali kizibu kuba bali bategeranga nyoma kwe bali nyo era banja batibwa iranze mukunsaza titwaita na mukubo mutwaitanga ate yampaguza mu busiko okusobola okusale kubo kwa mabanga musale mutuye ne muliye motoka zive lwa mata zive eno ziddedwa kati ngo ino muino okubala kitofu songa nabe bigere balingamu nitusoma kati wala mpe kisoze kiwanve ejo bafunja kudagala okay niyo lokuba nti kyali kyekyo tiringidde munda wayangu okuwona okay nanga okutereramu atenze ndali nsigadde okusakira abantu bangu kitofu obo njagala mpulirizana abanda bategere beteke mu kifananyi ekyo ndeke mama ne bato bange ngende kati tugende ku luli obambeera awo ndi masanganzira okana oli mwana muto ndi mwana muto kama natuyamba bimalo kumuka emitala yani esanga bannaffe era abayekera kubanga abayekera bo baali bafuuse obanga kikuba buli wogero abali buli wamu ai nefunwa cheneba za mukama nti abakulu bonna bali banjagala atenge ebirozo byange babi twalange chikulu okay kwanyira gwe sijja kogera gwe nabuuza nti gwosobola okuleka bakaddebo n'olwekyo betwasomuka nitutambula tutamba ne bakadde ne mama wange ne batobange jajja yamaze okusigalira nitutuuka mu kitundu kye bayita kya Kamuli kiri kumpi ekyo kye bayita Kalagala kiri eyo wansi mu lukoola nesangayo afande Sande afande Kyakabaale afande Lubaale baali bayina disaki weyo kumpi nagamba mama wo wandi mulese wano lokwa tuli standby mubere wano we muli naye tunjala tuwenga tukwatagana naye wali wente kateka eya abantu okuva mu nkola olwo olugundi amaze okufulumya kiseera ekyo kigonga amaze okufulumya ekiragiro abasobola okwegatta ku bayekera mwenna mwegatte ku bayekera abatasobola mu deyo mu danger zone kigongo Moses kigongo Moses kigongo ngebya bikolera wati eyo munsiko musebenya amaze omutumba okay abasobola okwegatta ku bayekera abavuka bina mujja kutulwane abakyala abaana mu deyo n'abakadde mu deyo olwo waliwo okubundabunda tuddeyo tubadde mu bukiiko tukole tutya era ngamba maama nti kaakati nti nze ngenda kuba netegeeza bakama bange nti bano ngenda nze kubeddizayo mu danger zone ng'obazeeyo olukiiko ne lutuula ne bampita kyezijjukira afande kifuba oyo yaliko ne bafande abala kibirige oddayo mu danger zone adoyiba n'akukwata ogenda mugamba otya ne mbagamba nti kyengenda okubagamba ngenda kubagamba nti nze nabavaamu dda ngenda kubabuulira amazima nti nze nabavaamu dda adui nga gw'ogenda ogamba era munyana agamba nti era nga bw'oyogedde adui omugambe bwotyo nti nja kumugamba bwetyo ne bagamba kale soko ddedde basigala bokka mu kafubo katwala n'obudde bokka na bokka paka libapya ne bagamba kakati kibirige tukukkiriza otwale bakadde bo ne bwemala okubatuusa okomewo n'olungu obatwalawa nkoma mbakomyawo eno kubanga amawulire gaatukanga eri mu lukoola nti abamu bakoze eki era bali mu nkambi nze nfuba kubakomyawo eno kuba maama naye azaalibwa kuno mutuuse mu kitundu mwazaalibwa nze nkoleki ngaatidde enja zooni abantu bakomawo eri abantu bafa njala bafa obulwadde bafa enjala wakiri kabadde mu danger zone katufire waffe naye nga tulya nga tulya mu lukola gy'owulira abantu baafa obulwadde abantu baafa enjala abantu battibwa era olwonzi benalabako nga baafa balya muddo kaakali ekyanneewunyisa bwe bamala okuŋŋamba nti bwemala okubatuusa nti odde kyekuva kuvaako omu ku abo n'atambula nga jjo eno gye ndi bata nanga kibirige sooka yimirire ngeri eyo sijja kumwogera agamba kibirige mukama baakuyamba n'otuuka todda
wabula wekweke tuli kusanga oyo bamuyitanga Fande Lubaale saddamu kumulabako naye kiyakola bwe baali wali waliwo ekyamuyingira mu mutima kubanga wakyosobola kudde ono basangawo kituufu kwali kufa kibiridde bwotuuka todda todda wabula wekweke tuli kusanga kyekyali emabega w'ekyo okuva wano okutuuka gye nali ngenda okudda nga toyinza kutuuka toyinza kutuuka kubanga luya nti yali amaze kusasanga ensarafu ozimanyi oba naawe oyinza okudda nga wafuuse dda ata adoyi nakyo kisoboka hey. Kaakati bwe nadda nava mu kitundu awo natuukawo mu gwakutaano entuduse nga musanvu gwokutaano awo nga kkumi kunalimu tutuukawo wensi kutusimbula kati tusimbulawo mu gwa mukaaga nga kkumi kinaana mu esatu ne tusimba mu busululu mu layini y'abantu omusululu mu kigaali kibayita ekigaali nga kiko kilomita nga bbiri ekigaali kimu kisutunudde eno mulimu bannabusiro mulimu bannasingo mulimu buli bantu bakooye etutambula ekiro ekyo mukama nanyamba benalina tebaabula tetwabulaŋŋana twatuuka twatuuka ekiro saawa nga mukaaga musanvu nga tefe tulinga ngaabakulembedde maama n'agamba nkooye okutambula netudda wabbali mu kisaka netutuula bwe tutuula mu kisaka netuwulira ebintu ebikubagana ng'ebidomola naye ŋŋamba maama wange nti bwe nkolola emirundi ebiri nga owuli akolola emirundi ebiri nga naawe okolola nga ŋŋenda nnoonya bali ngansanga abantu nabo baabuze balina eggaali balina kyo bawera nga kkumi nabo bali awo ne mbaleeta netwegatta wamu netwebaka obudde bwe bukya betwebaka mu ttumbi eryo eyatusobola okuzuukuka yazuukuka essaawa ng'emu eweze ey'emisana buli omu okulaba ku munne gwe yali kuba twasinkana kiro ebirowoozo bijja tusigale mu ttale tutambule nga kiro nze mbagaa nti nze nasazeeyo okukomawo sijja kutambula kiro tukomyewo mu gavumenti sijja kutambula kiro njala kutambuza no kubatuusa mu bantu baffe nze nsala kyekiddako kubanga ndi muyeekero olwedde nga banzikirizaamu nga tutambula misana tuku tutambulako kilomita kitundu kya kilomita tusanga omusajja ajja otugudde mu kkubo balimye amakubo gonna bagalimye baniyo balimye amakubo abobo tebalimisiza amakubo mu ntalo olwati bamaze okukuwamba omusajja tugamukulika eyo naye kyemugenda okukola mukimanyi nti omumaaso wali wewali omwami wa UPC ndagala kubanjulayo kaakati mukama wange ekyalo kyo kyetwatuukamu bakiyita wabitunda kiri mu kiwoko bwe tutuukewo omwami oyo wa UPC n'atwaniriza n'atubuuza mwe muli baba kyenzijjukira kwaliko omwami Sseruwagi gwe twalina ye gwe twasinkana ekiro ng'oyo we bujuuko ayina mulamu we n'abaana nabo bali mu gganga yabwe abantu nga kkumi kuliko omwami Ssebirumbi musajja mukulu oyo nga wennakase kaline kazzukulu ke ka myaka nga etaano nga kuliko omwami bamuyita Lutwama nga ye agamba wekyamutakasa ng'agamba musookemu omwami yaliwo mulungi owa UPC oyo agabane musookemu tulindeko nti buli katundu konna konna buli kasente amagye g'obote gakoze eki gajjudde musooke mubeereko wano tulabe embeera be n'ekyukamu naye mukebere emigugu gyammwe bwe mubaamu akabaluwa konna konna buno bwe babadde bagaba mu nsiko gwe bakakwata naye bamuttirawo mukebere emigugu gyonna mukebere mugende mu bisenge mukebere emigugu gyonna tebabasanga n'akapapula konna walingawo obwo baluwa obugabwa walingawo obwo baluwa obugabwa abagenda okusaka NRC ne bakakoneramu bw'osanga eri abalaba yekeya n'okabalaga ne bamanya nti toli aduuyi oli waabwe naye abasajja bwe tuli gwe bakasanga naye yenna bamutta akati nga batugabira ennyumba awo ya musajja wa Museveni bali bakamutta bamuyita Mutibwa ewabitunda nga tubeera awo olwo ogwo omwezi gwa mukaaga
kumi kumi na mukumi na bili kwa mumwezi gomu savu ngavili chinana mwemeka mwesatu msajja uboti na atuzinda awe mwana eh awo ne baso kane bajja ki mabega emisana kiezi jukira era kinyumiza na abana bali bampadde amagezi nga nsaze ke mvili nali nyine nsekere nga mpitirivu kabaja kumanyo mwezi salako ngabangame tinonyo mululuza okunyo mululuza osige mutwe amajika ja kufwa mbava kukuba bwentu okulogo mululuza abasajja babiri mbajukira bali bawavu nga benguru ne banenga ne bampenya ko tine mekutambula ne nyimira bwe baba natyo kutukako nga twende nkiwa mawaka ne basaba amazzi ninnunya ekikopo waliwe pipa onge juda amazzi nensenako nanagira maloku nywako maloku nywako nabone mbasenja bama ekikopo tebachikanyugeri kakati waliwe muto wange bamwita kasule yali alwadde obuwere muno mwonna mwonnanga n'akantu kagenda kutukako era emisuwa gyafa kubanga taina mulimu gwe yeekolera mu ngeri eyo gye mutegedde sorry abasajja abasirikale bamutunuulira mu ddirisa balinga balaba maama amubambye kyezijukira omusajja n'agamba bayogera mu lwabo olwo naga Museveni ne bagenda be bakomawo nga abiri yajja omu ayagala ssente tetulina ssente obudde bwakawungeza enkuba etonnya atutuuzizza mu kanaakanekana amazzi mugatonnyera nalaba omusajja atabuse emundu bagikoti nga bwatagala kuba yali atamidde nenziruka nempuguka nenziruka naakuba bwe yakuba ekyomuyisa maama teyamukuba kubanga era yamulagira nti muzeeyi wingiya huko ndani webiki ebyo maama nayingira mu nju kati omwami omukubo nayo wanjaga nti nyina se namugamba leta sente bwe yagera okweta sente akapapula ako kalinga kasingi bitaano kalinga na kabulu kaliko omutwe gw'obote n'akamukwasa omusajja laddire muntu agikuteeka wano mu kyenyu wano mu bbanga wano n'abalula essasi nze maze okudduka nawulireyo essasi n'ebyo babitunyumizanga tukomyewo nti omwami ono yategeera essasi likubyeya bamukubye n'agwa n'akalambalira awo nga tebamukubye nako bamujjawo oluvannyuma kugamba yazirika bwe tukeera ku makya nga ngamba mama nti maama nti tugende kapeka nze ekuzeeyo kapeka nzireyo mu nsiko bwe tukeera ku makya tutambula gwa musanvu nga abiri mu lumu tutuuka mu kitundu bakiyita na Kiruuli Bujubya Kiruuli tusanga omwami wa UPC bamwita Naalagira nga tugamba temina gye mugenda olwo maama wange naye yasima twange oluusi ebigambo omwami oli wa UPC byayolesa ekisa maama n'amugamba nti munnange ffe tuli weekapeeka so nga baatugaana okwogera ekigambo ekyo kubanga bwe yayogeranga nti ndi weekapeeka ndi we ssemuto ng'olina kuttibwa muli bayeekera olina kubagamba nti nava mu busiro nava gindi awo bakuta etali bayeekera maama nga agamba Naalagira nti munnange ffe twava kapeeka nga Naalagira agamba maama toddamu n'oyogera ekigambo kyekapeeka owulidde timpulidde temugenda ngenda kuba wano ekifo mugira mubeera wano nga Naalagira atuwa ekifo awo wa UPC naye nga mutima nti abagambye temulina gye mugenda mutima ntidde nti maama ono wa UPC kamugambye nti tuli beekapeeka sajja bobote we batuukire wa Naalagira baleeta ente ne basalira awo ne batunda zibabba mu lukoola bakola effujja awo ndi ngamba maama ekiro ti maama wano tuveewo twebbe tuveewo ne twebba ne tuvaawo ne tujja mu kitundu bakiyita Butonnya mu kito naye ng'omutima gundi mu nsiko tugenze mu mwezi gw'omwena na gwa mwenda mu mwezi gw'ekkumi omutima ne gunga nti nyina kutuuka kapeeka kwagala mutayagala maama saamugamba nti ngenze kapeeka namugamba ngenzeko nange obuwere bunkutte bunsiiwa ngenze kunfunanyana ku ddagala waliwo yangambye kuppa eddagala natambula bugeregere paka kapeeka natuukira waffe ku kyalo nensanga jjajja omusajja azaala maama
nga yambuza mama mwala wange aluwa ne mubulya jali ne bang olwekiseera ekyo abantu bonna basula wano mu nkambi bakeya ne bagenda mu kyalo nafuna ekyokulya n'okulima ne bakomawo wano ne bangamba nti ne banna abayeekera nti beyanjudde wano ekapeeka kozi bebaani nti waliwo baabu baamu ali wano we nani ayimbuyeekera tayeyayidde mugobote waliwo Filipo Chemba ali wano IO gwe nali ku trading mutima gwange n'abasoma nga basatu nga bali wano konze ha ne banandigitiza mbere mu obuti wange tusinza kubayingiramu bannange bwe tutuuka mu kapeeka tuyingidde mu nkambi kuliko jjajjange nabadde kati mugenzi senga wa maama ate atandikabuliyajjange amagati bannange omuzzukulu yali mu nsiko yakomyewo omuzzukulu yali mu nsiko yakomyewo mbandi awo ng'omusajja gwe bayita Jimmy Musinsubuga n'abasajja b'obote bangu bazze nga bansika mu nsisi abanteeka bantuza wabweru ndi mu kawale kampi kati kayulifu konnani obwere nze nabundidde kati ono aneewozesa Jimmy kakati mubadde luddawa tya munnange mbaddeyo mu lukola ne maama wange ntaata baamutanaye wakimenya ina kimanya kati gwe mu nsiko wavaayo ddi bali abasajja abaali nabo oba babiwulira simanyi ayo mu nsiko munnange nabivaamu dda gawe ngaawanyula mu luzungu ne bagenda ne wajjawo chief wa UPC nga bamuyita Mawanda Joseph nangamba muzzukulu muwala waffe wamuleseewa kwanze tamuleseeyo bayitayo butonya kaakati kyenkubuulira buli ajjawo nina okukwatako bagambe nti ndi muzzukulu wa chief Mawanda naye nkya ku makya nkera kukwanjula amasajja bobote okiwulidde tikiwulidde olwobudde buzibye buwungedde we banjali okwebaka mu nsisira saasulawo nga ntyo kuno n'ekiro ne bajjajja nababuuka bubuusi nenfuluma enkambi nebaka eno mubali mu nsiko buba busaasana n'enzirayo nekengedde jjajja ng'agamba mwana wange twakunonyeza bonna bonna ne magamba olubuto lwannumye neŋŋenda olubuto nga lunnuma oba UPC najja n'antwala mbasajja bobote ebigambo bino bye mbabuulira buli lwembi oyogerako n'omutima nenyamira n'antwala mu ofiisi ya mukulu yali akulira enkambi eno omusajja w'obote musajja w'obote n'ambuuza ebigambo bibuuzo bino ayogera luzungu ono yavuunula Museveni wamulabako konzeyi Museveni namulabako wamulabawa twali tukyasomawo ku primary ne bayitawo awo kapikipiki ne batugamba nti Museveni kati bw'omulaba omumanya tya kubanga bagenda okutugamba nga ayise twamulaba omuntu ayitawo ne twamanya batugamba oluvannyuma nga amaze okuyitawo onoosobola okwegatta ku ffe nandyegasse kumwe naye ndi mulwadde nzina sirina namaanyi maama we ali luddawa maama wange ali butonya nkuwa amagye wano ne loole mugende mumunone tyali baba nawulira loole bagenda kudduka kyava bagamba bagamba nti nfulumye kwali wabweru nenfuluma wabweru awo netula ku kifugi nga wali ndaba abasajja bobote beekaliisa bati beekaliisa bati ne bampita nenzirayo munda mukulu n'agamba kakati ono basooke bamuwe ku bujjanjabi ne ku byokulya ne njagala maama we agenda amunone ajje wano nze muwe ekifo w'abeera babeere wano ne tufuluma ne mmala ennaku ssatu awo nga wendi nga tebanyega naye kyenzijukira nti be nali bantwala wali ew'omukulu oyo waliwo omwami wano nga bamuyita katungulu yali mutaka wano ekapeeka ekatungulu katungulu n'ayogera ebigambo bino yali wamalibuli bumu gwe mujjukulu wange mwali mwekibako mukyabi banye mugenye yali mukiko nga mulowooja ki oyo yali akulembere n'agamba ti totunulayo toyogera kigambo kyonna naye abasajja bobote bali baasigala ekigambo ekyo bakiwulira naye tebakitegedde bulungi makulu gaakyo obutabalwisayo bannange wayita ennaku mbali n'enzirayo kubona maama yali agaanyi naye ne mugamba amajangu nganze omutima gungamba kimu kumuzza ku butaka nzizireyo mu nsiko kituufu nga maama muleeta olwo tulimu okitoba agwako nga muzijja maama nga
mutwala walinga abakulu batwe nyumba mama nga jiganda mama nga ganze zeri mchalo mama nga ali mchalo tudai mchalo era mama ali aganawo tubako twadda wabali okay kakati period yeyo ndatenda gwako benalika mulukola ate bajja banonya abayekera anga watwala utusema mama bagambo dey bakulembeddwa mtabani wa Tomu Nsambi nga bajja bansanga nga bangamba tuzze twalika emirimu gyaffe tiye naye tubadde twagala abantu baffe abali muno abasobola okugenda mu kibuga n'okweyongera bakole ki bagende kubanga ffe tukomyewo oba tukomawo twagala otunoonyeza akawunga n'ebijanjaalo gwe ngaobifuna kuba Red Cross era namulimu nagukolera nabifuna kuba nolumu bankwata ni yamponyo mutaka wali achali mulamu wadali kundili muzeyi kaloli lule wali bankwatira wano bwe tuli wano okay so tandika okunonya bijanjalo na kawunga kati bembi kunganya bitubi kunganya nyina kacho katoka nge baketa sekito kati kali ebo police ke katula nga ku bintu biliawo nga katulawo eyabisomba geti kanga yafa bamwitanga mibulo matiasi mibulo yayitanga nyuma wano navunuka eri ngalwe nyuba tubiteeka Nero muba nkwata na biwan. Anga Red Cross obibajja kotya. Kati Red Cross kyali nga bwekiti. Ngonyaga binyage obo sababu sabe. Kakale kisere ekyo. Twali tunoge mwanyi. Mwali ngambe twayitanga mwa Red Cross abategera gundi ezo. Mulinga mwa babitegeranga. Kwanga batufunira. Kodi za mwenga bazitegere. Abalala. Ngodira yine papula za lya sentimeka. Bichano mekezo. Oteka mu kintu kiri kimwe kiteka mu kati bayisa mbwa ate mikono nga atereza najja mu sente olwa kwabyo no sobola kwetika nyalo kwanza nani akomi bula yetika natukunganya wesa webile kitundu nessa tugwete webya nero mu banko atao muzeyi kaloli yamponya kaloli aliyao manga saje ne bagama kyono yao arudde nga kunganya obuunga obutwala wa twala wa leka wina bagamba ayo mutabani wange munafe tubulira wali manga muzeyi yamponya kubanga kuolo baina bibakwata kwata wano era babatta okay eh kwaliko mvuka bamwitanga makanga weli chikuba mpanga kwaliko juko era weyo mu busiro babatta bo babatta kwatwa twina twaliso kwatagana okay bo babatta ne banko isamu kukuma wano mukumuku bebako mawo kubolo kinana mwese to bagenda kugwako nga abantu abali baina abantu babe bagenda Bagenda Kampala, bagenda wa, bagenda wa baduka. Baduka already government. Government yeri wano. Na yenga bamanyi nti omuyekera kola ki? Mwali. Ni mwali. Nze mama yagana okuva mu nange nengana okuvaamu. Kulemiri mujayi. Mama yagama tugende fenda. Kwanze sinja kugenda, mama gogenda. Mama naagana. Nange nengana. Banga bayitambula abo bannaffe abayekera bajja kibirigi kyo kyo kibirigi kyo kyo kibirigi kyo buli kimu wano lwezi juke olumu bangamba nti genda mu nkambi ekapeeka olwo baali bataddewo okugula emmwanyi ngolo bagula ne basasula ssente sajja bobote olwo noge emmwanyi bangambye nti gwenoga bunozi yonna wetikeetika endebe bbiri wetegereze engeri gye basima egundi ezo enkambi ndaki zawe ndikali nefuna omukwano okwetoolola muli okumanya wikibiki kadogo natanga enswa ennaka kadogo era bannaffe abo bajja ne bakuba wano wonna onaku wabayi wakati abaga otuyingidde kinana mwena tulina mwezi ogwa mukaaga kitegeeza nyina byembuse mu busaawa olw'obudde olunaku olwali lubi nnyo kubanga abasajja bobwe tebaali batugamba ekigambo kino lwe bali tukubako wano Lwebali tukubako wano. Titugenda kuleka muntu. Omuyekera lwali bakubako. Tabajja kuleka muntu. Mukapeka wano. Naye baba kuba okuwera webutye mundu zisirikiridde. Badduse wano bagenze namusale wali bagumbye namusale walinda bannaabwe. Bano bana nabo bola bayimida. Bayitudde bayisaawo bati. Bewogomye mabegaawo. Bazi bakwese mundu wansi wali wemangaawo. Ate bangambye zikuma basi be mundu webati ne bajja baziteeka mu kiti nanga totulawo wenyini nebeera kumpimpi
nkuumye bazinonye bazitutte olubali enivunukayo bayitayo seeta namagwa mutana gutuse gutuse mutana gutuse gutuse nze ninga akatali wakati naba yekera basobola kunzita nabo bote basobola kunzita abo bote bakoba wano kaungeze kwolu bakera kera kukwata bufu bakuteya basajja aba babatira manga awo mutabana gweyongedde bebata bataba yekera bantu babulijjo anti babuza nebo bakusanga bayise wano bayise wano balazewa kyate munnange da babwe babatira kakati mubufunze twaduka omulundi ogwo okubiyo okusenguka muno ntudayire singo olutwagenda kumpi wano masiriba tundusiza abantu bafa olwo muzeyi mu 7 ali wano kufu mivunuka mu nsozi awo okay asidise omutima gungamba leka maama wo ogende omutima gunga nti ndoka nti maama wange sinja kukola emirimu nenga si sinja kuleka maama era maama samule kana muwada wala ne mutu ale masiriba kumpi paka utalokola ki kugwa nenga okutwalira wamu waliwe twenyumirizaamu tingabe nabagambye olubereberye tikwana utawo lwatandika nimuse byana kugenda mu nsiko ngali wakati wa ba UPC n'abadipi Museveni mukujja kwe yaleta bukugu nabikozesebwa wano lwali lwankonyogo na mayinja migo yebu yajja naleta bukugu okutendeka nalete mudu naleta n'okulwana okay. Era Museveni waliwo yabebuuza mwalalanya Museveni twamulaba ng'omununuzi yali atujja ku kintu kiri ekyakikolige kyaba UPC kubanga aba UPC babatandikirawo okutta abantu n'okubatulugunya n'olwekyo waliwo ebituukiddwako nti okwogera buli omu nga bw'ayagala ekyo kya buwanguzi ku mulembe guli owa UPC nga n'okumusongamu oba okumutunuulira bw'oti n'omwekaliriza ogwo musango kabe musirikale w'obote lwakiyo ntunuulira onangalya namuna gaani kisida gaani ogwo muki musango naye kati pulezidenti oyisinanoka byoyogera tulimbye naye tebayo naakunyegako Olimubi. Tulimbye nnyo buli kimu bakimuyita n'olwekyo ebyo tubyebaza naye waliwo ebibulamu nga tunagenda ku bibulamu yagadde nnyo okwongera okumanya nti gwe mu nsiko eno Kampala bamuwamba oliwa kakati Kampala ennaku ze bagenda okumuwamba zinalindi eno kuba ni wano waliwo nitaki wano wennyini ya Museveni zinalindi eno eri zivuga bagenda bannaffe bambuka nze nga ndi eno siri mulwanyi yagenda tinyambuke ntugende tugende tuli mukumakuma abantu n'okulaba ki ekiddako naye ekyanneewuunyisa mu 87 nsanga omu ku bakama bange ab'omu nsiko ku UTC alina kasongola nga kibirige oli ludda wa konze ndi kapeeka oli mulitaati konze ndi kujange ngampe nakuza omwezi ako kwati wali masimu jangwe nakasongola yana nonya busene nemusange nakasongola nandage enamba yange ne ranka yange nangamba obirabe ebintu byo komawo oyingire buterevu nakulaga ranka ki lefunant ne namba yamanyika kweri kwenyi buterevu namanyago genyini benda komawo nga mpulira kyenana musanvu konze tange yafa ani kumpi nze ndiwo ne buto bwange ne mama wange mu mutima gwange nembeera mobilizer we naalemu nembeera mukuuma dembe ne kamandinga LDU wano nembeera ko mu polisi atulanyisa kitongwa ndi mu system n'olwekyo ebirungi ebyatuukibwako tubyenyumirizaamu kubanga kulwana kwaffe n'abantu baffe abakola ki naye waliwo ebibulamu biriwa nze kulwange tukusata bawa babiri tukyasaba muzeeyi bakadooga abaali mu nsiko abatawumula nga bakama baffe abawumula nti atuwummudde bannange n'abasiibula mirembe n'abawana akantu wadde nabo balina ebizibu ebyabwe ebirala tusaba muzeeyi atuwummuze mu butongole atutongole atuwe n'ekyaffe kubanga okuva lwe twamwegatta we tumuvangako era kyalagira kitukola ki kyamukola kitukola muzeeyi atuwe namba muzeeyi atuwe certificate
muze yatumuze mirembe kitusaba so mulabanga mwalwana na yokuvamu kwa mwe ku mwavamu ye mulabanga temuganyudwa tunaganyulwa eh tunaganyulwa so singa bakola process eyo joyogerako ye ate chisobuka. Atenga muze twachi mugambako eh twachi mugamba nze kenyira chimutegeza ngenda kuzo mwezi abiri mu bbiri umako gwe 12 mu January byatukunganya narufala mu kifo kimu kibugo omwo mu hotel yemu twali banji ne banondo okubako byenjogera ne tumusaba na agamba echo changu nyo si kizibu fatu limu buyinza no muli mwagu kola mwino kufuna akantu ke mufuna ne yenjagala che njagala mukole njagala tumusigale nga tukwatagana tubere mu system yemu eya twali tumusabye tumusisinkane nga buli mwaka na akikiriza niyo kuva ku mulundi ogwo kali ye myaka 2 mwemeka tichibanga wo kubaya tugamba tuyina kusigana tuli mu reserve force nga tuli omuntu omu nga tubuliziganya muzeyi tumusaba tumusisinkane tutanye songa za fee okay muzeyi akimanyi bulungi nti mu 2015 omwandisi we nachobe yankubire simu nga ina bayagala ne mamange yali mu kubanga yali akali mulamu ne tumutwale entebe muzeyi amakaga fenaga we nyumba nebirala ebyawandikibwa situbifunanga era mama afudde awanjagala akayumba aku nebirala jo nalabye yomu president yabaddewa nakambi nalabye bamu wadde nyumba ebyafunye bingi amatili bona iyo bingi nina fe babituwe nebi nabantu abalamu bitundu bino mpozi kyensemba yo kusaba muzeyi akimanyi bulungi ndibyaja ku Heroes Day ebutalangu nayimirira muzeyi nasembera bwe twali kuba bali wa maloboozi ne tumusaba okujja okuyita mu unit sizaffe nga buli unit emutegeeza ebizibu byayo tetuganyi bwe yakomawo yateekawo bakamandaz naye omulama ffe twali twagala tulule n'abalwanyi bonna ba civilian n'abannamajja abawumula tumubulire ebizibu by'ebitundu byaffe era tubigonjoole tumusaba muzeyi akomewo mu unit simine byokutambula nga bamukunguza bukunguza nti yabadde kapeka naye nga nabe kapeka tebafunye eddoboozi kwogerako naye tekiyina makulu kyetusaba unit si kyezo zoyogerako zenjogerako ezaali mu kulwana eri nga mukyalwana ere yaffe eno ye kabaleega okay nyenda la mweziri ziruta zimundwane zaani zonna zibulaka zimanyiddwa ajje mu unit size atwena abalwanyi abakyaliwo oba abaana baba abaafa oba abazzukulu tusigale nga system yaffe ekyatambula kitofu kicho se bandikirire simu namba ye simu ah mpazi nechi yasalwa ku simu era nyine echi zibe na kuzeshanganya kwebaka nyino mwana wange myaka 16 mwala yalwala kansa kibe afande na lweiso bampe namba ye nenjogera ko naye nga ye musaba kuundi potinga wa muzeyi banyambe ko kubujjanjabi na ngamba agenda chikola ko kati benkube simu takuwata afani na lweiso kwate simu omwana wange bwana afanga temunyambye ko azichija kuba kibinyo esimu yange obe simu zange enamba eri 0772 3 mukaga 0 522 tujidem 0772 3 mukaga 0 522 Zevete yani disa ni chibirige. Ndieno kapeka mbulemezi. Okay. Kale, tuwe yanzi mzee. Esebo. Tuja funo lunakula lanchi manye niti emboze echari nyingi. Echari nyingi. Tuongere kubanga utubuse. Tubuse. Ne tubanga tutusao. Na ye, nchi manye tuja kufuna obude obulala tude. Na te tuongere kubanga tugenda kamu ku kamu. Mwaka ku mwaka. Yeah. Obuliranga singa tugambye nti tutandikire ku 8 mugumu. Ha. Agwe 8 mu 2 agwe 8 mu 3 agwe. Kubane 8 mu ka. Kubane mirundi esuje banko atobuterevu. Sijogeddeko. Bakwatako. Obuterevu. Kogerekako. Nkogereko. Kalina buzibu. Nkogereko. Ketuba tusembayo. Hatiba kuwata batya. Mu 8 mu 4. Mukyana mwena muzeyi yakomawo okuba litachi zino mukyana mwena mwezi gwo mukaga. Naye mukyana mwena mu mwezi gwo mwenda. Waliwo okubagana waliwo abayekera okutegera wano bayite ebambaga.
olomuzeyi alikufu abobote bali ekapeka bali semuto ne bagenda bakubira abasajja abobote kakati ekera walwo baga lokudde mu kifo kya basajja abobote ewafe mivunuko wano zirambwa bajja bayite zirambwa bagenda etikuba bali tidde meyini bakukirana wali wenyini mukyalo muna muna nga bantu bali emu abali mu bibira ali musozi ziba sawanga nyakutano ezenkya bangu ikiriza wakantu de mukimwanyi mwanyi nsusalumonde kuba nali nava mu nsiko mu kibira gye nsema mama ninja ntakwa rumoneka njala mu twale nga mazo muwata bobe baso kukunda banga zisina bakubalaba bali 12 ate bali bagwanga limu bengu ne banne tolola bati ne kuvaako basatu omwa kulembedde akutte fumu mundu ali mugongo kati wano ku asibyo musipi kunguru ku uniform kulike jambia jambia yonde eliko musayi bali bagudde bati batode ne bajalu nambala banabo bandaba basembera wendi omkuna asembera wano munayimirira nambuza mu luzungu nenga binyanu ku luzungu asi utegera bulungi nenga binyanu ateso oluswayi nayo sala kulingira munyo ne irambuze ebigambo bino tuvude eliyo nana tetulaba muntu nogu muntu asigala mufa aba government naba yekera goli mu yekera kwanza na asili mu yekera oli mu ki tindi muntu wa bulijjo bazadde bo baluwa kwanza tata abayekera bamutta kati nga ba communicating munimi za bwezengu ne bali wayogende bali na ngama lwachi iyo na tedi bantu lwachi goli wano wekka ne mugamba ndi wanonze kakuba naze kuona mmere nine mama ne bato bange bali luddawa konze bali ku lusozi luli emivunuka eyo bali ku lusozi kati nzenzize ne nkowa besimye mmere njanyi twale nga mazo kujiwata bye twogera byategeza bali abavubuka abe kyava ngamba mbadde njagala oyina abantu e Kampala konze mbaina bali na jana nkumbi kyava ngamba tufe twavudde ntebe wiki yeje tuddayo mbanya tukutwale tukuleke wali na jana nkumbi onokiriza konze njja kukiriza bane mu tutwale kyava kwata mu nsawo na jamu kya saboni kyali kimyufu naki palanga mana ye okikweka kubanga ni wabasirikale ebona kusanga ne bajja kutta okay nampana akavera ko munyo bali batamba na bye bintu ebi nampana akavera ko munyo na ngamba tikachoja kusobola kwambuka rusozi kuba kwanga tujje twambuse iyo naye kirira kirisi kibira kwansi yeyo kibira kirira mangu nga tukyali wano abajja bajja kutta nenga mmanyi nti baba genda kunagiriza masasi nenzikirira ne bagenda era ku nkomerero kuna kwetwalagana kubanga mama yakigana mama yagamba ti mwana wange abatemu tekira yetulaga kwe kugende masiba jina yugende ke masiba bako mawu walika kuluji bajjo kunonda ku bajjo kutunonda kwabaga mubere kumpi tujja kufungwa ebidenge babifuwamu muveyo titwajja bawa lika kulujjawo kuli sisinkana muguru bichi bichi okay nolwecho jina tu chali cha magende li mukama ya okay kale bansibulire mukama abakume mwena abatuuliza nabatulabye ne yensonga zaffe zezo beba yasobola okujja eno atusinkana ng'omukungu wa gavumenti ajje tutuleba kama baffe we bali abawumuzi ba mirembe kwabe bakama baffe abakutukulembera tutulebamu ffenna ffenna tuyambe naye maaso si walungi kubanga emitima myennyamivu kati owangalira ku ki ndi awo mukama yampangaaza ndi mulimi n'okulundalunda mpolampola naye nga nina obuvuno obwo siri mulungi sikola nnyo mirimu so kye mwali etaaze ye president okomawo okumusisinkana oba tuyita bwisi tutule naye tutule naye tumunyonyole embeera si nnungi okay ye mitima myennyamivu kale ye wewa watrabo mulungi yafande kibirigoyo bwetu bwetubadde naye tunafuna olunaku nga bwe nabagambye ne tuddamu ne twongera okuwayamu naye wange emboozi yo mpanvu nnyo ddala eyo lunaku tuyinza okuzibyanga tuli naye naye katugira tunkomyawo tulifuna akadde akalala nate ne twongera nkweyanziza mzee nange neyanziza wewaawo yes, tuddemu omulundi omulala mubeere bulungi Let's go.
essomero linateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama. Agape Christian Secondary School Ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Essomero lya One A Level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa Arts ne Sciences. Lyawandiisibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB Center Number. Science ne Computer Laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono ssaako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu anti security cameras we ziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basange Ekyungu Mukono okyamira ku Bank of Africa kilomita emu n'ekitundu ng'otuuse. Bakubire ku noti 7-7-214-592 oba noti 7-5-4-5-2-498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Christian school, that school.